I'm here purposely to be part of the mass that is going to celebrate the lives of the Uganda martyrs. They were killed in 1885. 22 of them were Catholics and 23 of them were Protestants or Anglicans. These martyrs, the Catholics, were canonized in 1964 by Pope Paul VI. So, the Canadian Ugandan community is celebrating the lives of the Uganda martyrs, and I'm at St. Elizabeth, a Catholic parish, where the Mass is just about to take place. Kindly join me as we see what the priests have for us in this holy place of Mass. Yes, Father. I'm happy to meet you. Thank you. My name is Ronald and I run a YouTube channel known as Ronkas Media. Thank you. Ronkas Media, we focus on many things, but most importantly, we also consider the soul. We think of a holistic person who is able to change the society. And I'm so happy that you are part of those people that are working towards the change of the society, especially in Ottawa. Take us through, in terms of parishioners, how big is your community here? My parish is called St. Elizabeth Parish, and I got here in 2018. I had spent 14 years in the Caribbean. And so when I got here, I started here. The church is growing big, because one of the reasons I came here, it was because it was becoming multicultural, so they needed somebody with a culture, with the kind of a cultural bent that I had. So it's growing up. We have about 600 families, and so we're growing. We've been growing, and now we are having a lot of immigration. We have Africans, we have a big number of Filipinos, and then we have Rwandan community, we have a Hungarian community, which we have Mass at noon. So on a weekend we'd have 3 Masses. We'd have 1 Mass on Saturday in English, 2 on Sunday in English, and 1 in Hungarian. And twice every month we have 1 in the Rwandan language. So the community is growing. Because I was about to ask you that, how do you make it due to the multicultural situation of the Canadians? How do you make it? I am very blessed. I am very blessed because I have a missionary background. So I am. I have a couple of grasp in so many languages and cultures, and so I have been able to reach them like that, and so that has helped us to be able to reach to them. Kanyamo uli bulungi nga munyumidde omukulu obulamu bugamba ki Ottawa ali atya tuli ku kika ky'olwaleero tuze ku mukolo gwaffe Uganda Martyrs. Okay, twogera ku Uganda Martyrs. Mujulizi ki gwe mwenyumirizaamu? Bonna bakola ekituufu. Mama yavudde Uganda just for that. Yeah, I live here and she lives in Uganda. Oh, when did you come? Last week. Waze kubeera ku kitundu kubagenda okujaganya olunaku lw'abajulizi. Lw'abajulizi. Lwaki wasazeewo okujja okulama genda? Kubanga n'olwala n'ajja wano binsanyusa. Sojja buli mwaka. Mu kifo ky'ogende Namugongo gujjeeno. Namugongo n'agenzeyo. N'aliyo. Waliyo. N'ova Namugongo ale n'ojja n'eno. N'ejja n'eno. Kubanga mbeera eno. N'alina pulaani y'okujja eno. Okkiza kw'amaanyi. Nyabo gyebale. Mwebale kutendereza. Community eri eti. Nange nze begatako nze bampita Ronkas, ndi wa Ronkas Media. Nayinza okubegattako era tujja kwogera kambaleke mugende mu misa. Okay, neno ye St. Elizabeth Catholic Parish ewagenda okubeera ekitambiro kyaffe eky'olunaku lwaleero ebigenda mu maaso abantu okubeera nga bayingira misa. Amannya nze Reverend Father Sentam George William,
nkolera Mpala Parish, Kampala Diocese, ate nga nze nkulira abavubuka mu Entebbe Vicariate. Nakoma kusinkana Kampala. Wabula atubye no Ottawa, Canada. Nakutane mabegaawo nenzija mu Kingston kati nze ku Ottawa okubeera ku lunaku lw'aba Uganda Matters okulucelebrating lake no Ottawa. Olunaku lw'abajulizi nga tukuze emyaka 6 kati abajulizi ba Uganda balangirira mu lubu lw'abatuukirivu okuva mu 1964 kati 2024 myaka 6 bwe giweze. Kala nga twesimye okulaba. Nange nesimye abajulizi gwe balinako ki ekikugatta ennyo ku bajulizi? Abajulizi mbagala nnyo ku buzira, bayolesa nnyo obuzira okulaba nti nno Katonda gwe bali bamanyidde ebbanga ttono ate nga baana bavubuka ne beewaayo okumufiirira ne batava ku kukkiriza kwa Katonda newankubadde mu budde obwo byali bizibu nga abasinga bamanyidde ensinzi eri ey'ekinnansi, ensinzi oluusi erimu obusamizi obuloga and that, naye bano ne basalawo okusenga Yezu ne bamwemalira ne bayiwa n'omusaayi ku lulwe olw'eddiini. Beekola nnyo era musala zange ntera nnyo bakoola okukolereza nga manyi baddugavu bannange bategera bulungi bye neetaaga, bamanyi kyempitamu era bingi bifunye ku lw'aba Uganda Matters era n'okujja e Canada omulundi ogwasooka lw'abajulizi nti bampita okujja Abannayuganda abeeno bampita okujja okubeerawo nabo ku lunaku olw'abajulizi, so mbeekola bankoledde bingi nnyo. So kati Father kuno nawe kwe kulamaga ku? Nange kwe kulamaga kwange okulamaga ng'olinnye Airbus. Kati Father, yes. We are celebrating the feast of the Uganda Matters. Sure. 60 years since their canonization. Sure. But the 60 years come at a time when I should say Uganda is bleeding due to corruption, rampant corruption. Sure. It's no longer a shame, it's like a part of life. Yeah, true. What is your take on this? Sure. We need to really emulate the Uganda Matters that were selfish, you know. They were selfless, not selfish but selfless. Beewaayo nga tebeefaako bokka ne batuuka n'okufa nga bayiwawo omubiri olw'ekituufu olw'eddiini olw'okwagala kwa Katonda olw'okukwata amateeka ga Katonda. Kati tulina obbalabirako ne tuba nga tetwefaako ffekka kubanga tutandika okwefaako ffekka omululu guyitirira nti buli kimu kyange ne tutandika n'okubba okutwala ebitali byaffe kye bayita corruption naye nga baba kisiize kazibu buba bubbi naye nga kiviira ddala ku kwefaako ffekka. Bo kibaakola okwewaayo olw'abalala kireetedde bantu bangi nnyo okujjumbira eddiini, okujjumbira obukatuliki, okudda eri Omukama. Kati naffe Bannayuganda ab'ennaku zino naddala mu Uganda yaffe ejjudde obuyaake, twetaaga okukyusa embeera ne tuba nga twewaayo ku lw'abalala babeere obulungi. Buli we twewaayo abalala okubeera obulungi ate erinnya lyaffe litutumuka ate tufuna na bingi nnyo, tufuna obulamu obujja ate era nga akaseera ak'oluvannyuma katuuse omwoyo gwaffe gulamula ne gugenda mu ggulu. So twetaaga okukitunulamu okulekerawo corruption. Nesimye okulaba ssebo, weebale kutindiga lugendo ate weebale kutembeeta abantu ba Katonda n'obaleeta mu kitambiro kya mmisa. Amina ssebo, naye weebale kutindiga ggendo okujja okulamaga wamu naffe wano ku St. Elizabeth Catholic Church mu Ottawa. Otambudde n'abakristu nga bameka okujja Ottawa? Mu Ottawa tutambudde n'ekibinja ky'abakristu kumpi 40. Abamu baavuze leero ku makya ate n'abalala 30 bazze akawungezi k'eggulo okweteekateekera olunaku luno. Tuzze kulamaga Ottawa ku St. Elizabeth Church. Ngaffe abalamazi abavudde e Toronto tuzze wano okulamaga Ottawa nga twayitiddwa Father Martin ne tujja ne Ottawa okulamaga ng'abalamazi abavudde Toronto St. Andrews Kipling Church Ugandan Community. Guno omulundi gwo gwakumeka ng'olamaga Ottawa gwe gusookedde ddala. Ate Uganda walamaga emirundi ng'emeka? Nga ndi mu masomero nga nsoma high school ne after naye nga sijjukira naye nga nalamaganga.
nkumanyi nga mukyala Ssaabakristo bwekiri emirimu gitambuza mu kyejekerezi emirimu mukama abadde mulungi atuwa ekisa n'obugabirizi n'obugumiikiriza kubanga tutambuza emirimu gy'omukama. oli bulungi mwanyina? Ndi bulungi ssebo. Bigenda biki? Bulungi mpozi mweyo. Owoomedde olunaku. Nobale kusiima ssebo. Kaakati tuli kuki? Tuli kulamaga, tuvudde Toronto tuzze Ottawa. Our first time here in Ottawa. Kiki kyetusuubira mu misa ya leero? Emisa ya leero tubalina okubuulirira ku bajulizi b'e Namugongo Uganda Matters bye baayitamu bwe baatweyimirira okubeera nti baatufiirira olw'eddiini. Naffe tuli basanyufu era tuli wano okulaba nti tutambulira wamu. Olinayo omujulizi gw'ojjukira? Kizito. Ye mujulizi wo? Ye mujulizi wange. Lwaki wenyumiriza mu Kizito? Yali muto n'alaba nga afiiririra eddiini n'atuwa ekifaananyi ekirungi naffe abagoberezi ne tubeera nga ddala tuwa obuvumu n'amaanyi nti naffe tulina okubeera abamalirivu mu ddiini ng'abakatuliki. Amannya go? Anna Kasi. Yesimye okulaba. Omukungu wa Kabaka? Atoko. Nkomyewo badde manyi kikomye wali ku kya mukyala Ssaabakristo. Kati andize ng'omukungu wa Kabaka gwe. Wandise. Ng'omukungu wa Kabaka olina omujulizi yenna gw'ojjukira? Yes sir. Ojjukira ani? Charles Lwanga, Kirigwa Joe, Anatori, Kizito n'abalala bangi. Mujulizi ki gwenyumirizaamu gw'ogamba? Bonna mbenyumirizaamu. Naye ogamba nti bwe nsaba essaala yange n'engigamba. Bonna kiri nti beerekereza ebintu by'ensi byonna ne bawaayo okukkiriza kwabwe ne bamanya Omukama Katonda yabatonda ne basalawo kubanga bakkiririza mu Katonda ne beerekeza byonna ebyensi ne basalawo okugoberera ekkubo ettuufu. Mpaayo kimu ku byewasaba byewafuna ng'oyita mu bajulizi? Nayita mu bajulizi. Mu bajulizi okubeera n'omutima like okukkiriza okutalina buyinike kubanga ebiseera ebisinga tutambula ne tukola ebintu naye tetubanga ffe guba mulimu gwa Mukama waffe atuwa ekyo amaanyi n'obuvumu ne standinga out ne tuba nga tusobola okuproclaiming erinnya lya Mukama n'okulaga ekifaananyi ekituufu eri ensi nti Mukama ye byonna mu byonna. Nyanza naye webale kunyuma osibye eddala woogoledde eddala ku lw'abajulizi. Kati kyembuzeeyo kino emirimu ogikwataganya otya egy'ekereziya n'egya Ssaabasajja? Oli mukungu ate oli mukyala wa Ssaabakristo. Kimanyi Ssaabakristo talina kyasobola kukola nga toli naye. Bino bibiri obikwataganya otya? Ebintu bino ebibiri kasita obukulembeze buva wa Mukama Katonda oba ng'oli mu Mukama Katonda akuwa amaanyi n'ekisa okuba ng'osobola okutambuza ebintu eby'enjawulo. Yesebo kisa kya Katonda okuba nga tusobola okuba nga tubikwataganya simanyi gange. Nga Ssaabakristo kitegeeza ki okutambula olugendo luno lwonna okujja okubeerawo mu misa ng'eno? Kikolwa kya Bukristo. It's an act of faith nti abajulizi oba abantu baffe e Uganda batambula mayiro kumpi 5 okugenda okulamaga. Wano mu North America naddala mu Canada tukirabanga kikolwa kya kukkiriza nti tulamaga okwongera okujjukira abajulizi baffe ab'e Uganda ate n'okwongera okuba nti tutambulira wamu mu kukkiriza okw'abajulizi kuba baatufiiririra olw'okubeera ffe. Kakati guno mulundi gwakumeka ng'ojja kulamaga Ottawa? Mu butuufu guno gwe mulundi ogusoose nga community ya St Andrews kujja wano naye nga tusuubira nti omwaka ogujja kano kabonero tujja kakolanga buli mwaka tujja kubanga n'abalamezi okujja ku kijjukizo wano St Elizabeth ate nabo batusuubiza nti bajja kulamaganga olunaku olwaffe tujjukirako abajulizi ba mu Uganda mu Toronto. Kakati abajulizi boogerwako bikuno byereere. Gwe mujulizi ki gw'osinga okwenyumirizaamu? Nze omujulizi Kizito omuto y'omu ku bajulizi bensinga okwenyumirizaamu. Okukkiriza kwe olw'okuba nti yeewaayo ng'akyali omwana omuto kikolwa kya Bukristo ate kyakukkiriza
kitulaga nga ab'omugigi gw'ennaku zino abaana abato okutunuulira omujulizi ono mu byonna byakola oba mu mbeera zaffe eza bulijjo kyongera okutukkirizanga nti weewaawo ne mu bitusoomooza tulina okulaba faith Kizito omuto gye yalina kyongera okutuwa amaanyi okutambulira awamu ng'Abakristo.